abakulembeze abagoba ba boda boda mu kibuga Kampala bongedde okutaama olwa munnaabwe yakubiddwa omuggo ku mutwe ne gumutirawo owa poliisi mu kiro ekikesezo olwaleero mu bitundu byennaakuwadde Bulenga mu disitulikiti ya Wakisoo. Mu lukungaano lwa bannamawulire aba boda boda lwe batuuzizza wakaliga mu Kampala bategeezezza nti nga beeteekerateekera okuziika munnaabwe bakooye okuyisibwa ng'ebyonziira mu nsi yaabwe ne battibwa ng'ebiyenje. Abakulembeze ba boda boda bawandiikidde saba poliisi w'eggwanga John Martin Zokoti Ochola nga beemulugunya ku bikolobero ebibatuusibwako ab'ebyokwerinda ng'abasirikale beefudde bakwasisa amateeka ga kafyu. Nze Magembe Moses nga ndi muvuzi wa boda boda mu Lubaga. Kino kya nnaku era ntandise okutendewalirwa mu ndowooza, ntandise okulowooza nti gavumenti eneremereddwa okukuuma abantu baayo. Kubanga bwe kibanga gavumenti ennamba erina amateeka kwetambulira, dyo erikuba abantu balisoma kawaayiro ki mu ssemateeka w'eggwanga akalagira omusirikale wa poliisi okutta omuntu amenye ebiragiro bya kafyu. Tusaba omukulu Ochola, gamba ku basajja bo beddeko. Nze Katerega Fred nga ndi chairmani wa stage ekibwe wali katale wenkolera, naye ku mbeera eriwo bivudde mu kusaaga akatambi kakyuse. Tulitubadde tukaba abeero DU bagenze batereza mu mpisa zaabwe. Twasisinkanya abapoliisi, kituufu kawuukuumi muzeyi nga bwe yamwogera, olutalo lwavuddeyo mu atajja kulayira luli mu kufuba ba boda boda kubatta, naye tetugenda kukeeza kufanga biyenje. Ebyo nga biri bityo bwana mukulu w'ekigo kye Betelehemu mu ssaza l'Eklezia Katolika ery'e Masaka Reverend Father Cosmas Kabogoza mwennyamivu olw'abantu abatulugunyizibwa ensangi zino olw'endowooza zaabwe mu by'obufuzi. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Reverend Father Kabogoza Cosmas nga bwana mukulu ow'ekigo ekye Betelehemu mu disitulikiti eno ey'ekyotera asinzidde ejjongoza ku mukolo ogwateekeddwa omubaka wa paalamenti w'essaza ly'ekyotera Lukwago Paulo Mpalanyi kusaba n'okwebaza Katonda okumutuusa kukula olw'ekifo ekinene bwe kityo. Reverend Father agambye nti mu kiseera kino amakomera mangi nnyo gasinga kumpi n'amasomero era nga gayoyoteddwa bulungi nnyo n'okusinga amalwaliro, era n'agamba nti n'amalwaliro agamu tegalina okusijeni kyokka ng'ate tiya gaasi bagula ebika ebyenjawulo. Tubatumye Uganda ngezimba amakomera mangi okusinga amasomero ag'okusomesa abaki abaana. Uganda ng'eri mu kaseera ng'erina okusijeni mutono nnyo mu malwaliro g'omugeraageranya ne tiya gaasi. Kakati gw'okuba mwana wa muganda wo, ebikolimo ebya sayidi eyo munaabiterekawa? Omukama atulaze embeera ez'enzibu ze tulina okusabirako abaana baffe. Ensonga esoose atugambye nti amaddu, kye kigambo ky'akozesezza, amaddu ga ssente kye kikolo okusibuka buli bubi. Ebintu ebyo bikole ki? Byewale. Kye kigambo. Lukwago Mpalanyi John Paulo nga mubaka owessaza ery'ekyotera eyamaze okulayira asinzidde ku mukolo guno n'agamba nti ensonga zonna ezisoomooza abantu ababeera mu bbendobendo ly'e Masaka zezimu, era n'asaba ka bakwatire wamu basobole okukulaakulanya ebitundu bya Buganda. Lukwago era agambye nti ensonga zonna eziruma kyotera agambye nti agenda kuzisitula alabe nga kyotera ebaako wadde wadde. Ku mukolo guno kwetabiddwako ebikonge bingi okubadde ne Ssenkaggale wa Democratic Party Norbert Mao n'abanene abalala bangi okuva mu gavumenti eya wakati n'ey'emmengo. Ku lwa CBS FM nze Sose Kimpirwazi kyotera. Ministry y'ebyentambula wamu n'ekitongole ekya Uganda National Roads Authority ekivunaanyizibwa ku by'enguudo bakwasizza kampuni ya Kalangala Infrastructure Services obuvunaanyizibwa okuddaabiriza entindo okuli olw'e Bugoma n'olw'e Bukakata ebidyeri bya MV Power ne MV Sese kw'ebigobera. Omusasi waffe Henry Lubulwa ali Kalangala n'ebisingawo. Entindo zino zaali zeeyonooneka olw'okweyongera kw'amazzi mu nnyanja kakati okuva e Bukakata okulinnya ekidyeri. Omuntu alina kuyita mu mazzi, abakyala amu n'abaana abato nabeera akatyaba gakoggwa mu mazzi gano. Bugoma ekijeri kyawalirizibwa okukyusa we kirina okugoba okuggyayo abantu bulungi kye basaze okutuuka e Masaka. Ekitongole kya Uganda National Road Authority kyali kyalemererwa amu ne ministry evunaanyizibwa ku by'entambula okuddaabiriza entindo zino okuva mu mwezi ogw'omukaaga omwaka oguwedde, ng'abakulembeze b'e Kalangala bagamba nti bakooye embeera efaanana bw'eti. Kino kiwaliriza kampuni ya Kalangala Infrastructure Services okuvaayo n'etegeeza nga bwegenda okukola kuddaabiriza entindo zombi okuli olw'e Bugoma awamu n'olw'e Bukakata, ng'ebalinda minisitule evunaanyizibwa ku by'emirimu n'entambula kuvaayo mu bwangu ekole
obo kudabirize ntindo zino mbujjuvu. Ayogere kitongole ki kalanga la infrastructure services Joseph Mulindwa ategezeza tubagenda kukola keke kisoboka mu manyika kampuni eyo abantu basobole okuyitawo obulungi. Tamaze okola enteekateeka nabo okusobola okukola enteekateeka ennyangu okulaba nti tulongoosa embeera eriwo naye nga waliwo enteekateeka empanvu gavumenti gyetetuteesa okulaba nti olutindo luno nga baluwanika waggulu okulaba nti amazzi ate gasobola kulaba nti galutuukako n'okuba nti abatambuze bagalinnyamu. Newankubadde nga ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala Rajab Ssemakula agamba nti ekikoleddwa KIS kya kuyambako, agambye nti wakwongera okupeereza ekitongole ki Uganda National Roads Authority ne Ministry of Lands okupya entambula okulaba nga batereeza entindo zombi abantu basobola okutambula obulungi kubanga disitulikiti y'e Kalangala eyongera okufiirwa ssente nnyingi olw'abantu okubanga tebasobola kutambula bulungi okutuuka gye balaga olwo n'ebintu ebyongera okubeera eby'obuseere olw'emmotoka ennyingi ezitikka ebyamaguzi ezifiira ku ntindo zino nga ziremereddwa okusala mu mazzi ago. Ndi Lubulwa Henry kwa CBS FM ey'obujjajja wano Mbizinge Sese. Abegasi yabatereka n'okwewola ensimbi mu nkola eyagunjibwawo radio ya Kabaka Kyabba Safama ya CBS Pewosa bajjukiziddwa ku bukulu bw'okukwatira wamu mu kuwerera abaana kubanga bwe bafuuka abo mugaso baganyula ggwanga lyonna. Sekabira Charles Rubega nga musomesa wa bibiina bya Pewosa okuva mu kitavu kya Buddu CBS Pewosa Sako asinzidde Gulama Masaka gy'asisinkanidde ebibiina okuli ekya Naawe Osobola CBS Pewosa n'ebirala n'abakalaatira ku kunyweza omukwano mu maka basobole okuwangana amagezi n'okuyambagana mu by'enkulaakulana. Sekabira alabudde ne ku bulabe obuva mukwegera eryanyi n'okuwalagana ng'omuntu afunye ku nsimbi n'agamba nti kyonoona emikisa gy'omuntu okugenda mu maaso n'okwonoona amaka. Ennyingo y'ebyenjigiriza kubanga tulowooza nti sente zemuteekawo ezamuno mu kabi onewola omutwalo ng'omwana wamugobye ku bizinesi kitalina kitabo kya black book si kwekuniza bwekuniza yagenze Masaka ajja kumala kuba omwana n'afiirwa oyo gw'oli mu kufiiriza yagenda okuyita akawungeezi walivuye Masaka walivuye Kampala nga avuze seminagina asooka alete amatuga sukaali wa kilo 5 wa 10 azibawe kapatai webereremu naawe mukyala gwe kubanga ono omwana gy'anaakoma okuba omuwanguzi gw'ogenda okusinga okufunamu. Bannakibiina kino beeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'okubatandikirawo enkola eno era ne babaweereza n'abasomesa abakugu ne beeyama nti baakwongera okufuba okweterekera ensimbi eziwera beekulaakulanye okuva mu bwavu. Musinyalo Lawrence Ssemusu awanjagidde abakristu okugenda nga mu ekereziya w'Omukama batukuza obufumbo bwabwe bave mu nkola ey'akawunda okakubya eddirisa okubeera n'obulamu obweyagaza obulungi. Musinya Ssemusu yasinzidde ku kyalo Mayembe Lowa mu Town Council y'Empigi mu kuyimba misa mu maka g'omwami n'omukyala Lawrence Ntege abajjaguza okweza emyaka 5 mu bufumbo obutukuvu n'alaga obukulu bw'okubeera mu bufumbo obutukuvu n'afalaasira abafumbo bakomye akasunguyira mu maka gaabwe akayinza n'okuviirako amaka okusasika. Tubeera n'obusunguyira bungi. Nze tebankola ekyo ne ntuula. Genda n'obunaamalira. Nze sisobola ekyo, sisobola kikola. Genda nno weetwale tube bazannyo Lawrence ne Sara ekyokulabirako kye mutuwadde. Bananga abali eyo mutuuleko gye mutudde mutuule munywere gye muli ni maama n'ogenda ng'obunensi leero oli kkulu luno oli Sudani luli Saudi Arabia bannange. Walusimbye James Kisasa Katikkiro w'essiga lya Magunda e Lwanga mu kika ky'Effumbe yennyamidde olw'abazzukulu abasuuliridde ennono n'okudibya olulimi Oluganda. Mwasomesa bulungi abaana ate bonna benteze okubeerako nabo boogera bulungi Oluganda naye abazzukulu bampemudde. Abazzukulu bwe babadde wano babagambye mu Lungereza ekigambo ekyo nze kinyiikaaza kubanga omuntu bw'omala okweggyako olulimi lwo oba weggyeko ekyobugagga eky'obuzaaliranwa gy'oli omuntu bwe weggyako ky'olina n'olowooza okufuna ekirala obusibwe bugagga bwe babala omuntu ku bugagga obeera n'ekyo ky'obadde nakyo ate n'oyongerako bwongezi. Omujaguzi Lawrence Ntege ng'ono yali mbalirizi wa nsimbi mu disitulikiti y'Empigi yeebazizza Katonda olw'okubakuuma obulungi mu myaka 50 nga bali mu bufumbo ne yeebaza ne mukyala we olw'okumukuuma.
Omwepisikopi owesaza lekerezi ya Katoliki ya Masaka, Seruverus Jumba, atendereze yaliko ssentebe wa disitulikiti y'Ssembabule omugenzi Henry B. Kevita Karamire, olw'okuba empagirwaga ey'ekerezi ya Katolika n'asaba abakristo okumulabirako. Bishop Severus Jumba bina abyogedde mu bubaka bw'atisse ddiini wa Ssembabule Reverend Father Alipio Mukasa Kyambadde mwabadde amukiikiridde mu kisambiro kya misa gy'akulembeddemu okwebaza n'okujjukira omukama bwe yasobozesa era bye yakozesa omugenzi Henry B. Kevita Karamire mu maka ge Katoma mu ggombolola y'e Rwebitakuli. Agamye nti Henry Bita Karamire yayagala nnyo eddiini ye n'atakomaawo n'akuliza n'abaana be mu ddiini empisa n'okubaweerera ne bafuuka ab'omugaso mu nsi. Sajja Henriko byonna Katonda byamukwasa yabikola bulungi era teyasala Katonda. Nti omuntu gwe mulimu gwa Katonda oguwedde emirimu. Anne repeatable work of God. Katonda yatutonda n'atuggyako ki? N'atuggyako engalo. Henry Bita Karamire yali mulimu gwa Katonda oguwedde emirimu era nga bwe tugambye yali omu yekka mu kitundu kino mu Uganda eno tiwali Eneriko mulala. Abadde omubaka w'amawogola mu Paalamenti Omulangira Joseph Kitayimbwa Ssekabiito agambye nti omugenzi yali kyakuyigirako eri abantu bonna nga tasosola. Bita Karamire ndi omu ku basajja mu Ssembabule abakulu abaalina ku mazima nga kyayogera olwaleero kyayogera n'enkya. Y'omu ku basajja abakulu abaawanga abantu ekitiibwa. Oli wa ggwanga ki? Oli wa myaka ki? Mwami Bita Karamire waakusangidde waakuweera ekitiibwa kye. Niyo ate ezinnyongera okumwebaza ndi kuba yakulembera ekibinja ekyagenda okusaba disitulikiti y'e Ssembabule ne banne omwalinga Kitango Mulangira Kitayimbwa ne ttiimu endala yonna ne baleeta disitulikiti eno mwe tweyagalira n'abalamu beyagalira. Abatuuze ababeera mu bizinga by'ebussi mu disitulikiti y'e Wakiso bafunye ku kamwenyumwenyu nate olwa disitulikiti eno okubadduukirira n'eryato erikola nga ambyulensi okuyambako abalwadde n'abakyala abazaala. Eryato lino erimazeewo ensimbi ezikunukiriza mu bukadde 50 likwasiddwa ssentebe w'eggombolola y'e Bussi Mukalazi Kyawuzi Ssenkandwa nga abatuuze bategeezezza nti babadde basomozebwa nnyo olw'entambula naddala abali mu bwetaavu obw'amangu. Ssentebe wa disitulikiti y'Wakiso Matia Lwanga Bwanika bw'abadde awaayo eryato lino asabye abakulembeze bonna okulikwata obulungi kubanga lyakutumbula ebyobulamu mu kitundu ekyo. Era tetulisuubira kola mulimu mulala gwonna era chiefu simusuubira gamba nti atakutte yingini eya ambyulensi atala gitutte mu misolo kubanga ekyobulamu biri byonna emisolo nabikijiweebwa abantu abaki abalamu. N'olwekyo lino tulireese eryato nga lya byabulamu kuba twalirinako ne lifa. Twali tetulumanyi nze nagenda okujja mu ofiisi nga lyafa dda lyali under department ebyobulamu liri eri ku marini n'ate nali siminti gye liri kuba bali bahanding over tumite baali kakati ono DHR wokati yakambuulira yandetera ebifaananyi liri eyo lyadokinga ddentebe kisukka myaka 10 nga liri eyo. Abakulembeze b'e Bussi nga bakulembeddwa mu Mukalazi Kyawuzi Ssenkandwa beebaziza disitulikiti y'e Wakiso olw'obuyambi buno. Olukiiko olufuzi olwa disitulikiti y'e Kalungu n'abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno babakanye ne kaweefube w'okulambula amasomero gonna mu disitulikiti eyo naddala agali mu mbeera embi n'ekigendererwa eky'okugaddaabiriza okutumbula ebyenjigiriza mu Kalungu. Okulambula amasomero gano okukulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti eno Nyombi Mukiibika Amaadi n'akulira ebyenjigiriza e Kalungu David Bale Mukasa n'abatuula ku lukiiko olufuzi olwa disitulikiti eno nga batandikidde ku ssomero lya Kalongo Primary School mu ggombolola ya Kalungu Rural wamu ne Kalungu Mixed Primary School mu Town Council y'e Kalungu. Amasomero gano galambuddwa naddala eri e Kalongo Primary School era gasangiddwa nga gali mu mbeera mbi disitulikiti nga kaakano eteekateeka era disitulikiti kaakano erimu nteekateeka ez'okufuna ensimbi eziddaabiriza amasomero ago naye ng'akulira ebyenjigiriza e Kalungu David Bale Mukasa asanyukidde ekya ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu mu bukulembeze buno okutandikira ku nsonga z'ebyenjigiriza n'asaba abakulira amasomero gonna mu Kalungu bafeeyo basakire amasomero gaabwe. Bakama baffe basaka essente ne bazireeteno ate ne baziteeka mu masomero ekyokulabirako ng'ekizimbe kino kituguddewo ennabutongwa recently twaggulawo ebya sikkesala ate n'ebitundu ebirala byo twabadde kyamuliibwa. N'olwekyo nsaba buli bakulu b'amasomero wamu ne foundation bodies ez'enjawulo zirabenga nazo ziyina kye zirabirako nti gavumenti eyinza otuyambako ne buli ayina obusobozi asakire ebyenjigiriza. Ekigambo ekirala nsanyusa okulaba nga mukama wange ssentebe wa disitulikiti omupya n'olukiiko lwonna lutwegaseko okulaba nga tulambula ebikolebwa.
Yes, ntibo wa district ya Kalungu, nyombi mchivi kamadi, mwenye mivulu wa masumira agamu agata chafa, yoko teka wombele, yoko etangire chwade cha COVID, na wanja kina government yoko ngiraba hizi maski.